Atumatunga jeno yoweri tibabura Museveni alikubugenye mugwanga eri Amerika techa dachi ye Bobi Wine avudeyo nga waliwo ekitegekeddwa okubanga ensi yonna oba Afrika yonna egezako okwe liberating anadala kubasajja abafuzi abomukono ogwe chuma chadachi avudeyo kumukutugwe na gamba bwati PROJOURN media gwe na josinzira okubanga kumukutu kuli etu gamba osoka ngano likinga video atemwati wabamaze gwe omupia no subscribing no nyiga na kadeka notification okusobola okubanga tusubwa guli radio na Jordan, Qatar, Saudi Arabia, Bahrain, Uganda, Kenya, Tanzania yonaje musinzira tuba gamba chimukola chamanyi nyo omukulu Bobi Wine avudeyo na gamba anti I stand with my brother Z success masura Jack Peter and other Africans as they organize Free Africa Rally on December 14th in the front of the White House. Waliwo okwekalakaasa okugendo bera ku White House nga 14 atemwatu okwa mutawana omwerere erango okwekalakaasa kuno atemwatu kudiride okubanga bagamba ekigambo kimu Africa yetaga okutebwa oba Free Africa okuva mu ba dictators kino kidiride okubanga jeno yoweriti wa Museveni atemwatu naye yayolekedde eggwanga eri Amerika okubeera mu lukungana olwa Joe Biden African Summit atemwatu nga n'essaawa zino wenjogerera bannayuganda abasinziira saidi zeyo mu Amerika bagenda tandika okwekalakaasa Sinzigu bagenda tandika abamu batandise dda ebipande bu placards byonna byakoleddwa era bagenda tandika okweyiwa ku street ogezaako okubuuza Amerika lwaki daininga oba etula ku meza n'omukulu tibuhabura aze atyobola eddembe ly'omuntu wa bulijjo n'omuntu wa wansi mu ggwanga erya Uganda byebimu ate mwatu ebikyagendera ddala maaso ate yegatiddwako abakulu abalala abagenda okumachinga mu Africa yonna nga boolekera wali mu White House okulaga obutali bumativu bwabwe mu maka g'omukulembeze w'eggwanga erya Amerika nga bateekawo embeera nti lwaki oba okyaza badictator ate mu summit eno mwe abatusibyeko badictator okubanga batutulugunya ng'era batta abantu baffe PROJOURN media katwetolere mu katono ate mwatu tukomeone updates endala ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda.